tutandike tuti lwa lero Vijjo Winter ya Kalimu Nga Bulijjo, a man and the three quarters. Buno bubaka nali agadde butuke di baganda bange ne banyinaze munsi ya Katonda abakkiririza mu kintu ky'okubawa. Buli wokkiriza ng'okukuwa n'otakola na ntuuyo zo, muganda wange, kirizanganga ebintu nga bisatu. Kirizanga okumanyira, kirizanga okujolonga, kirizanga mu nsi buno obutayogera ne bw'olaba ensobi olina sirika busirisi, kubanga gw'oli nfunzo weebwa buweebwa. Ky'ovaolaba nze Vijjo Winter, ebintu bwe bityo nabigaana. Bantu bangi tubalabye abalina Katonda bawaddeko, ate ensi eno ne bagifuula kwegamba ekintu kyabwe eky'okujolonga abantu abalala. Bangi balina, wabula ate bamala okugaba kwaka katono ke balina ne bakufuula emboozi eyo mu bantu gye bayita, ne bakufuula kwegamba eky'okuzanyisa baganda bange ne banyinaze. Sinti I'm attacking. Wabula njagala tuyige omuntu buli wokkiriza okukuwa nga tokoze kiriza ebintu bisatu: okujolongolebwa, okumanyirwa n'okulinnyako. Era oba ng'oli mugezi muganda wange, ekintu ky'okusabiriza kivweko. Kola, kubanga omuntu akola na mikono gye, muganda wange n'oyo gw'osaba naye yakola bukozi, ky'ovuula bantu ate ye asobola okuwa n'okujolonga n'akujolonga. Buno bubaka nsomesa gwanga kuyiga nkiddamu satakinga. Njagala tuyige kubanga omuntu yenna bw'obeera eyo n'oyagala bakuwe bubi olemala. Muganda wange omusajja buli wokkirizanga nga bakuwe, manya nti oli mukulemala, ogenda kwebaka mbuliri olinde bakuwe. Naye ng'omusajja yenna nabagamba si kya buvunaanyizibwa omusana okusanga buliri nga weebase. Singa abasajja abamanyi okukamala abagagga, muganda wange singa kwegamba tebakyalina bizinensi, singa bebaka bwebasi, singa tebakyagenda mu bifo byabwe kubirambula gye baba batadde bizinensi zaabwe, bannange tusituke tukole tulekerawo okusabiriza. Kubanga ndabyeko bangi abaweereddwa ne bajolongwa ne babanyirwa ne balinyibwako. Bwebunaffe tubeere bantu banjawulo nnyo. Basajja bannange tukule, baganda bange ne bannyinaze tukule, kubanga omusajja taweebwa. Bannange tukole nnyo, tulekerawo okujolongozebwa oba okujolongwa. Okukola kijjawo bingi. Omuntu omanya nti wano wejja ekikumi oba wenzija ekikumi n'ebiri ebyokuweebwa obiteeka ku saidi pembeni. Bangi Katonda bawadde betwali agadde okusaba, ate n'abaweera ddala naye nga tetebaagala kuvaako akatono ako ke balina. Naye Katonda eyakuwa era yasobola okuggyako. Katonda abankuumire, mweraba.